nga ate kuluno bidobonkanye ne bisukka okusinga bwe yabireka lulinga minister of finance buterevu kubanga moyi ebiseera bye byasembayo amanyi agateeka kukuba mu ntebe nkikoze nti okwenywereza ku ntebe kati ebirala byonna ne bitabuka nga naaba bitabudde takyayina abavuzi bagambako tasobola kugamba ku biwoti tasobola kugamba kukuba maka tota gwenga abantu banene mu government yete bakwatibwako ngani mu government ya moyo ayinzo kwata ku maka to ani ayinzo kwata ku Nicholas Biwoti totoani kati ne bitabuka kibaki bage no mu kwase byenfuna nga Kenya kumpi nfu era abajukira 2-3 nebifananye ku mukoro nga bana Kenya bajja okweta bamukulayiza kibaki Kenya yalinga efuna amefuga ag'omulundi ogwokubiri kubanga ekisooka abantu abakola ku mulembe gwa Moyi bali batandise n'okufuna endowooza nti Moyi talivaako oba talifa na kufa eyi kubanga amaanyi gamuwala nabonga gabawala ne bw'omukuba mu kalulu otya tutavaako naga nti katukite nga batandise okuwanika mitima gyabo abalana naga nti naye kumanyi gakkano Moyi ne bwalivakira kanu teriva mu buyinza kakati nakejja kibaki yawangula n'obululu 6-8 ku 10 Moyi mu myaka gya 2-4 teyafuna ko bululu so bwali buwanguzi bwanjawulo ate ekisinde ekireta kibaki kyagata amawanga ga Kenya kubanga jukira ebyobufuzi bya Kenya bya amawanga Kinyata bwe yajja wali amawanga agamu wakanye Jomo Kinyata Moyi bwajja ayinabe yanyigiriza ne wabawera abamu wakanye banga lyonna kati kibaki ajja nga bakoze omukago balina kye bayita summit eyabakulembeze mu mukago gwa National Rainbow Coalition nga buli gwange ly'amaanyi likiikiriddwa abakale enjini abaali bafa mu ntebe nga bakiikiriddwa Kipruto Kirwa yali mbaka w'ekyerengane abakamba nga bakiikiriddwa Kalonzo Musyoka ne Charity Enjiru abachukuyu nga bakiikiriddwa Kibaki abava Emeru Taraka Nisi ne Embu nga bayina Kirayitu Murungi abajaluo nga bayina Raila Amolo Odinga bamiji kenda n'abalala abava ku lubalama lw'eriyanja Indian Ocean Mombasa n'awala nga bakiikiriddwa Muhammad Najibu Balala ekyo kyali tekibangawo mu by'obufuzi bya Kenya kuva mu kwefuga nga buli akuta omumuli mu kitundu ayina omuntu omu gwaga nti ono gwe tukkaanyiza naye tuli bumu naye katukulembere so tekyewuunyisa nti akalukagwa mu first round na bitundu 6-8 ku buli 10 Moyi mu maanyi ge gonna ne mukubba akalulu kwonna teyaweza nga bitundu 5 ku 10 so kakati yengeri kibaki jajja 2-2 naye mu buwagizi obwo bwonna n'asanga ng'ebyenfuna bidobonkanye so yayina okusomozebwa kwa mirundi 2 ebyenfuna n'okugatta banna Kenya abaali be yawudde ebigezo 2 ekimu yakigwa ekirala n'akiyita yagwaki ekyokugatta banna Kenya myezi 6 yali amaze okukigwa era teyaddangulu kye kibatuusa ne mukitta bantu kya 2-7 ekyebyenfuna n'akiyita buli kimu nja kukinyonyola ekyebyenfuna akiyita atya nti yali amanyi kiki ky'oyina okukola ku byenfuna yabisoma n'abiyitira waggulu diguli esooka e Makerere yafuna first class diguli eyokubiri London School of Economics yafuna first class ate ne mukubiteeka mu nkola n'abawankizo kubanga ne blueprint ey'ebyenfuna kwe baatandikira mu 6-3 gye bawaana ennyumbo ya nti ye yagibaga ekyamazima omubazi waayo Kibaki yali Kibaki kubanga Mboya nejaramo George Ngodinga bebajja ne batuulirira Kibaki Makerere okumwegayirira ave ya Kenya yali aganye kakati so ebyenfuna yali abitegeera nga amapesa ag'okunyiga agamanyi manchi bayita soft touch boboyina esimu ba computer tewetaga giroti okona ko bukonyi bobo manyi wawo okona yasanga kankwe ekyokulabirako sipidi ebyenfuna ku byali bikulira mu Kenya byali bigudde nga tebikyaweza na kitundu kimu ku buli 10
ebibali byenjawulo bikulaga nti byali wakati wa 0.5 ne 0.8%. Biliyena agenda okutuuka mwaka gumu ngayingidde bitundu bina ku kikumi. Agenda okuvaako nga biri ku bitundu munana ku buli kikumi. Sipidi ebyenfuna ku biddukira ebyali mu 0.8 buterevu. Kibaki ebyenfuna bye yali akimanyi nti tewali engeri gye wali ojja kusitula byanfuna nga banka ziwolera ku magoba ga waggulu. Nga amanyi amapeesa ag'okunyiga mu financial system okukaka banka okussa interest rates abantu bafune sente bakole ebyabwe mu mwaka gumu nga zimaze okukka. Abantu ne beewola ensimbi nga banka tezijja kutwala bintu byabwe kubanga bajja kusobola okuzzaayo. Abantu abatandika ne batandikawo emirimu ebyenfuna ne biddamu ne bisituka. Kenya ku mulembe gwa Moi yali efunye ekizibu ky'okudobonkana kw'ebbeeyi y'ebintu nga bitagala nnyo. Kibaki ekyo nakiteekako price controls naddala ku bintu kasita gavumenti yakakasanga nti bino biri essential abantu babulijjo babyetaaga nti byankizo ku kubeerawo kw'omuntu. Kibaki era n'akimanya nti yeewola ku by'obufuzi bya Keynes. Abasoma ebyenfuna bamanyi omukulu oyo n'endowooza ze ku byenfuna. Yali akkiririza mu massive government expenditure mu infrastructure. Government weteeka sente mu bizimbisibwa ate omukisa neguwa kusooka baawaka sente ebeezizizza mu ekonomi buterevu. Eisenhower yali mukulembeze wa Amerika nga bavudde mu ssematalo owookubiri yakikozesa kekaali akakodyuka ak'okuddaabulula ebyenfuna bya Amerika. General David Dwight Eisenhower yasikira Truman mu 1952 n'ateeka sente mu bizimbisibwa. Kakati Kibaki yakimanya nti awaakuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu. Ngenda kuzimba enguudo ezitabaddeewo naye zituyamba ne mbyenfuna, abantu okutambuza ebyamaguzi, okugulawo Kenya yonna, naye ate ntondawo n'emirimu ne sente nziza mu bantu. Buterevu mu myaka kumi yakola enguudo ezisoba mu kilomita 12 eza kolansi. Kilomita 12 ezettaka gredi ez'enjawulo kuba zirimu gredi yakola emitwalo 10. Kibaki Kinyata teyakikola, Jomo Moi teyakikola ng'ate akendezeza sente ze yeewola kuba yali aludde nga ebbanga lyamala ku opposition ng'avumirira amabanja ga Kenya agaali gasusse. Kakati sente nyingi zeyandyewoze ebweru kankolage wano lwaki yali mu kugumbya enfuna. Yasalawo okwewola sente awaka naye mu kuzeewola n'abamwegendereza ate obutateekawo mbeera ya commercial banks kulinyisa interest rates kubanga ekyo kiso kisalira ku njuyi bbiri. Buli gavumenti bwe yeewola ennyo awaka abantu ba bulijjo tebasobola kubanga izo looni teziriko nnyo bizibu. Commercial banks ziziba zizettanira kati mweziba linyisa amagoba kati yetegeera nti yali mukugu bibiri yabikola ne watabeerawo kikontana na kinnaakyo ne yeewola awaka naye ng'ate ne interest rate ku muntu wa bulijjo azisiza. Ekyo kyali kyanjawulo ku byanfuna. N'olwekyo Kibaki bw'oyogera ku byenfuna mu Kenya abamwagala n'abatamwagala ekyo tekiriko nakubaganya birowoozo. Bamulaba nga mukulembeze w'amaanyi yali abimanyi yabiteeka mu nkola. We yabeera minisita wa finance yabalagako ng'enjogera ennaku zinobwere. We yabeerera pulezidenti emyaka kumi era n'abalaga. Okusoomoozebwa we kwaliko mu byenfuna nti abamu ku bantu abajja mu gavumenti ye naddala abakyukuyu
bakoze saka kodiyo kachi bacho kubanti miaka jali jigenderedde okunyagulura ku nsimpi baba nafe chikisera cha fokulia na ya baamugwa mutano nebo baba amuli ku rusegere biyategera ko kirayitu murungi yali minister wa amanyi mu government ya Kibaki na dali kisanje kyaso ne kasta ya nokolwayo tiyo mukwabo buliyake ya muga mukuru debali era kirayitu murungi mu kitabo kye kisembye ekikwata ku bulamu obwo kyayita conversations with kirayitu murungi aganti okukwe kusomozebwa kwangu kukyasinze muby'obufuzi ne wankubadde nga yatulugunyizibwa ko kugwa moyi naddukira ne mbwanga agusi nyaga nti ako ke kaseera kakakyasinze okuba Kazibwe muby'obufuzi kubanga alowooza nti abaali bamutaddeko emboozi eyo baali bamulwanyisa lwa byabufuzi oluvannyuma amateeka gaamwejjeereza era n'akomawo mu gavumenti n'ekibaki yamugamba genda mu kkooti ogonjoole ensonga zo naye waliwo abamuyisa abamuyita kulitalama naddala bakikuyu banne ne banyagulula ensimbi era abamu ku bottobala bimyaka gina gezeeko nga batunka n'emisango gy'obulyake mu kkooti okwewatenda n'ebirala gye baakola naye nga okutwaliza awamu ekibuuzo ekyebyensimbi yakiyita ekyebyenfuna yakiyita ekibuuzo kino ekyamulema okutuukiriza ekyebyobufuzi kyamulema kitya kubanga